Wiki zitambula zitambula tulabikanga no mwezi gwe nyini ogwa machi esawa yonna tukukuba olukumu mutwe naye ate temwera bilanti tuli mu kisiibo songa ne Easter masawo tujirengera masawo ngo mwezi gugwako njagala okubanga mbebaze emirimu gyonnaje mukola ate olunaku olwaleero ne mbagamba nti njagala twogere ku nsonga ez'enjawulo ennyo ezibaddewo mu ggwanga naye nga tetunnagenda ludda olwo njagala okujjukiza ggwe wenna wandi agadde okuba ng'ofuna ku loan olina akasente k'olinda ne kakyaganya otuuka yekyo olina by'oyagala okumaliriza mu bwangu osobola okujja mu late shego n'oba ng'ofuna akasente ako ke weetaaga ne kakuyamba okukola ebyo by'olina okukola mu budde obwabyo then akasente ko wekatandika okujja n'oba ng'osasula mpola osobola okujja n'ofuna salary loan eri ggwe afuna omusaala osobola okujja n'ofuna business loan eri ggwe alina business so nga ne personal loans, agricultural loans, educational loans zonna weziri osobola okukyalira branch yonna eya leshego oba leseho nga bwe kirina okubeera ekuli okumpi naye ate bw'oba tosobodde kukola ekyo osobola okuba ku nnamba y'essimu 03 32 339 330 n'oba ng'ofuna okuyambibwa so ng'osobola n'okukozesa omukutu gwa internet osobola n'okukozesa app okuva mu Google Play Store app eyeyitibwa Let's Go app osobola okugenda mu Google Play Store n'ogifuna ali ku ssimu asookedde ddala njagala njogere naawe otubuulire bingi ebibaddewo mu wiiki omuli n'ekya pressure okubanga yaziddwayo ali ku ssimu asose hello wangi sebo zomatari sisolido y'abakyala wano mu ndeeba omuwagizi wa Manchester United ya Onana egenda okutwala ekikopa sizoni eno kikopo kisebo ekyobuugi mbadde nsaba obeere muntu mukulu weefuge taata weefuge kale tugende ku nsonga za pressure kirabika bajjajjabe bamuwaddeyo musajja wattu yeetaaga buyambi nakusabira okay. Maama John yamanyi ku basawo b'ekinnansi yandituyambye n'afunayo ayinza okuyamba pressure olutalo olwotandise naye ate era abavubuka kibawe ekyokuyiga nti abantu bayinza okukuwaga ku social media naye bw'otuuka mu kasonda nga waliwo ebikunyigiriza ofa weka nga teryakutaasa kituufu pressure kati pressure agirimu yekka what a joke bavubuka sebo nkusaba onkubireyo akayimba ka kafeero mu weekend eno kayimba ki twali tulabye abanene emirembe engalo kagende eri abavumira abantu ku social media okay. Osolido y'abakyala bwatyo bwagambye bwateesezza ab'omunda ebatubaagala nnyo hali ku ssimu omulala presenta wanji nnyabo nze maama John omulimi w'amatooke n'ebijanjaalo wano eziroobwe ku faamu y'amajanja mugamba muti eyo ku faamu eno tuli bulungi nnyo okay. Okujjako omusana gwo gwaka buli wamu gwatulwaza dda puleesa chokanga ne pressa tanava mukomera mpulira nyabu ensonga ensonga za pressa nzenda baziri mu pressa bwotaba muntu mulamu zisobola okulwaza pressa nalabye taata wa pressa avuddeyo okulwanirira mutabani we kituufu ekyo kye yakoze mu Lungereza kiyitibwa father and son pressa wanji otegeeza ki omutima gwa Seruganda ogwa taata n'omwana naye nakyo kijja kuggwa kubanga omuganda agamba nti ebibimba bika mbadde nsaba otuvuunulire ekyo kitegeeza ki mu Lungereza ebibimba bika one man is poison is another's meat wanji ndowooza otegedde okusoma bwe kuwooma mwaddanga mu kuzannya kakebe so malisia sebo waliwo ekibuuzo ekibadde kimbobbya omutwe okumala ebbanga ddene kati ekibuuzo kyekyo nnyabo
Mpulira nnyo aba opposition nga bagamba nti gavumenti eriko eyagala nnyo enguzi. Nti era bo aba opposition baagala kukyusa buyinza. Yes. Nze mbuuza. Ye nyabo. Lwaki aba opposition tebawa gavumenti eneriko enguzi nevaako?